Bano be bamu ku bakkansala abalondebwa mu kulonda okwakaggwa. Bano abadde bakulembeddwamu Felix Okwie owa Kololo 3 ne Bahem Lucky Kizza Sylvia nga Nampala wa NRM mu Kampala Central bategeeza nti wadde mu kisanja ekiwedde wabaddewo okusika omugwa wakati wa Lord Mayor ne Nankulu wa Kampala ku mulundi guno si kye basuubira kubanga beetaaga nkulaakulana. Ogenda okusanga nti mu kulonda okwabaddewo FDC yeesimbyewo mu bifo byonna naye yonna twagikubye. Twagikubye ku bifo byonna ebya LC3, twagikubye ku bifo byonna ebya LC5 teyafunyeyo n'akamu. Nekya MP kye yagezaako okwesimbako era nakyo yagwa. So FDC yagwira ddala mu Kampala Central naye ate ogenda olaba nga bagamba baagala kwegugunga, baagala kwegugunga. Ffe mu Kampala Central tetwagalamu kwegugunga wabula twagalamu nkulaakulana era tumanyi tulina nambazi ezinaasobozesa abantu ba NRM okuddayo wansi okulaba abantu byennyini nnyini bye beetaaga. Ekyensuubira nga ffe bakansala ab'ebitundu abali mu nzigotta ebiteekeddwa okutandikira ku nga tubasaba busabi oli wajja nga mulimu kintu oli gwajja ky'oyinza okutunuulira n'omuganda ye kino kitunuulire n'okizza mu buntu. Nensuubira bwe tuba tugenze mu buno obwakansala tetugenda kulwana wabula tugenda kuteesa buteesa na bantu olinga z'okusolooza omusolo ng'oyinza omulaba. Edduuko lya akaduuka kalina nga wakweyiya bweyiya kalimu emitwalo 10 naye ng'omusolo ayagala 20,000. Bano basoose kutegeeza nga bwe batajja kuttira Lukwago ku liiso singa anaalowooleza mu kulwanagana kyokka munnaabo wa Mmengo akyusizza eddoboozi n'ababuuza nti bakakasa batya oba ekisanja kino ekipya temumbeere mu kusika mugwa. Ono agambye nti bakimanyi bulungi nti abantu ababatuma balina okusoomoozebwa okutali kumu nti era balina okuba obumu n'ababatwala okusobola okubaweereza obulungi. Abantu bagenze okunteekamu obwesigwa buno okunsindika eno okujja okuba omukiise waabwe ku Central Division kitegeeza nti bansindise kubateeseza na kuganyulwamu si kusigala mabega wabula kusigala nga baganyulwamu ekyo kye basindise okufunamu. N'olwekyo nze ekirowoozo kyange singa Lord Mayor omuloodi wa Kampala agezaako okuba omuteesa era omutabaganya n'omukwata ensonga nga zigira ddala ku ground kufa baliwa ffe tuli mu bantu wansi kitegeeza ye mu ntebe gy'atudde tugenda mutwalira bye tumaze kukuŋŋaanya mu bantu bafe kuba emabega yonna ebintu bize bikuŋŋaanyizibwa ku mizindaalo mu bantu n'oddayo n'obategeeza ffe tuli beetegefu singa Lord Mayor anaaba atalwanye okukolegana naye mu bulungi naye bw'anaaba alwanye naffe tetujja kulwana naye okujjako okuddayo tutegeeza abantu baffe kino kigaanye na kino kigaanye. Fenna kati yo tetukyali NRM mu badibyo baanyi tuzze kukolera bantu. Tewali kintu kijja kuba nga kinyigiriza muntu. Nze ŋŋambye nti omuloodi akyogedde nina kubeera sayidi ye. Ndiwo NRM. Wakati ffe emiruke gyaffe gye tuvaamu kirina ebyetaavu bingi. Amazzi gayingirira abantu. Eddwaliro bwe temuli ddagala. Abavubuka beetaaga emirimu. Twetaaga okuzza NRM ku ttaka nga twogera mazima. Tulidde kansala munnange agamba owe LC3 amusa. Bwe baba baatuwangula baatuwangula tubedi baamuwangula. Tetubuzaabuza abantu era tetuzze mu ntalo zitandise okubuzaabuza. Baatuwangula ne tukkiriza nga ffe bwe twawangula. N'olwekyo Mayor wa Central Division nze ndi mwetegefu okukolagana naye. Okusoomoozebwa okuliwo kwe kusobola okutuukiriza ebyabalondesa naddala mu kiseera nga Pulezidenti Museveni yavaayo dda n'ategeeza nga bw'atagenda kukolagana n'abaluyiri omuvuganya wadde nga balondeddwa. Kino kitegeeza nti bannakampala bali mu katu okuva lwe baalonda abavuganya gavumenti.